Obadde okimanyi nti nno Kafumbe awonya olusu, awonya omukyala alumizibwa ng'ali mu nsonga, era awonya muganda wange ekiddukano, awonya n'oluwumu. Mu kutandikira ddala amannya n'eddoboozi bampita Dr. Kansiiwa Liroded mu magezi The Bedroom Teacher. Muganda wange nkwaniriza ku channel yange eya Kansiiwa. Bw'oba ng'oli mpya ku channel yange nkusaba subscribinga channel yange, tutambulira ku pesa emu. Leero tugenda kusoma eddagala lye bayita Kafumbe. Ebiseera ebisinga oliyitako mu kkubo ng'ogenda ku dduuka oba ng'ogenda gy'ogenda n'olibuusa amaaso, naye ng'ate liyina enkizo mu kujjanjaba endwadde ezikuluma nga ggwe omuntu. Mu kutandikira ddala tugenda tutandikira ku lusu. Ebiseera ebisinga abantu bayina olusu, nga ne w'abaana abye asigala akyawunya olusu olwo. Olusu luno luva ku bukyafu oluba luva ku ebyo bye tulya. Olw'ensonga omubiri we gubeera nga gukubye ebyokulya bye tulidde bitandika okufuluma, oba n'otuuyana n'otandika okuba ng'ofuluma olusu olwo lw'ebintu by'olidde. So onoonoonaaba ng'olinamu akasu, ogenda kumekereza nga kakyawunya. Ogenda kunfunira Kafumbe ono. Wamala okufuna Kafumbe ono okwewonya olusu, muganda wange ogateke bombo, ogateko n'olureza. Muganda wange ogateko ne kanabugira kabenga kakuwunyisaamu akawoowo, kuba nabugira awunya akawoowo. Obiyenge, bw'omala obiyenga tandika okubanga obifuula okubeera ng'obinaaba. Naye biyengere mazzi g'emisige, mazzi g'essaaniiko. Amazzi g'essaaniiko mu bw'obiyengera onaabe, naaba buli lunaku, era we zinaweera ennaku ssatu ku nnya olusu lugenda kuba lukuvuddeko. Era bino by'oyenzeemu tugeze ebbombo akafumbe ebyo by'ogenda okukozesa ng'ekikuuta okwekuuta, era ne mu nkwawo okuutemu nnyo akasu kagenda kuggwako. Ate muganda gwange ggwe omukyala alumizibwa ng'oli mu nsonga, nga buli w'ogenda mu nsonga gamazima olumizibwa nnyo, ogenda funa Kafumbe ono, ofune tente, ofune kamunye, ofune n'akasaana, obenga obifumba nawe ogenda kuwona okuba ng'olumizibwa ng'oli mu nsonga. Muganda wange w'obeera nga omwana alina ekiddukano, eba naawe ng'olina ekiddukano naye nga kya musaayi muganda wange, osobola okufuna Kafumbe ono n'ofuna akasaamusaamu n'obifumba n'obinywangako emirundi ebiri olunaku, era wezinaweera ennaku ssatu ogenda kubeera ng'oteredde. Muganda wange gwe ayina oluwumu nga lukufuukidde oluwumu, muganda wange ogenda funa Kafumbe ono. Womala ofuna Kafumbe ono, muganda wange ogenda tandika okubanga omuyenga, w'omuyenga muyise owali oluwumu, nawe wennyini ogenda kubanga oteredde era owone oluwumu olukuluma. Nkujjukiza muganda wange, tuterivalinga eddagala mu nsi zonna. Omuntu ali e Dubai, waliwo omusobozi aleeta eddagala kumpi buli wiiki ng'alikuleetera. Osobola okujja n'obooking eddagala lyo ne balikuleetera. Omuntu ali mu Dubai kuba gayi akoma mu Dubai, so bw'obanga oyagala eddagala ng'oli Dubai, waliwo asobola oddukuleetera n'alikutuusaako e Dubai. Muganda wange mmwe abali mu nsi z'abazungu, ng'oli mu nsi z'abazungu, Europe, America, zonna, Canada, London, Sweden, Norway, mwenna, nammwe nderivalinga eddagala lyammwe through posta Uganda ne DHL ne gundi ne Skynet, etwala eddagala. So mube kubeerako ebbaluwa ya agriculture ekkiriza eddagala eryo okubeera nti nno ddamu, teriina buzibu bwonna, era kubako ebbaluwa ya agriculture etambuza eddagala eryo ne likutuukako mu nsi gy'oli kasita oba ng'olina address. Tutunda eddagala ly'amazzi g'ekikyala. Amazzi g'ekikyala n'abagamba ziba ennaku bbiri ng'esammulanga mu Nyarwanda. Naku bbiri olinywera mata, muganda wange lino lya Munyarwanda, lisammuza mu buddo obw'ekiro, lirongoosa enseke endira okuwoomya okubugumya. Muganda wange oba okosako masturbation nawe likuyamba, lyongeza appetite ku mukazi atalina appetite, lyongeza muganda wange okubeera nga olina amazzi, lyongeza okubeera nga olina kimuddu ky'okukolaakolamu. Muganda wange lirongoosa enseke n'endira. Muganda wange munaku bbiri oba ofunye amazzi ng'osammulanga Munyarwanda, treatment ya weeks bbiri libeera permanently. Tutunda eddagala ly'amannyi g'ekisajja. Eddagala ly'amannyi g'ekisajja ziba ennaku bbiri ingana wozina n'oze ne bakuyita omuzinyu we mama. Omukazi n'agamba gamazima daddy, ennaku zino gamazima biki, n'omugamba nti Kansiiwa yabikola iyampe eddagala. Muganda wange ziba ennaku bbiri muzina kyalo ozina n'ozina. Muganda wange tutunda lost marriage relationship yo nga eri lost nga gamazima, obulwako obufumbo nga bakubako obufumbo oba bakukyawa oba obufumbo bwaluwa yabwenyiga. Muganda wange tutunda eddagala erisobola okuzza obufumbo bwobwo, era tuyina remote control e controlling bawo oba omwagalwawo, nakukolera kyonna kyoyagala
eddagala lyo tulina muganda we tulina ka super lock akalocking omusajja nabiranga asiri walago wekaweka muganda wange tulina eddagala lyo musajja omwenzi muganda we tutunda eddagala muganda wange lya splash eliyamaze muganda we tutunda eddagala muganda wange lisulebere tutunda eddagala muganda wange eliterezo olususu mwe abakazi abayina obugalo obwakona oyina embalabe oyina enkovu oyagala kweruka mukko oyina pimples black spots zikukona obugalo obwakona muganda wange gamazima nawe wenyine wenyine ngoyina obutolobojjo bizigo byakwokya nebikuleta obutolobojjo wa waite ewamu wa bulaka ngolinyanga kutte manda muganda wange tutunda ebizigo ebyerusa ebyannacho ebiterezo olususu ulonna nofuka kibebi muganda wange tutunda eddagala lya kabina elya mugaba eliteleze bere tutunda eddagala lya tightening nzinanga bompa sente abawala banji babazinida ebya fungula bulikasero msajja nabiranga akuzina nakuzina nakuzina nenga takuwa sente gwamazima tufune eddagala lyo kubera ngo owebwa ngo tuzinibwa ngo wobo bakuzina bakuzina bakuwa gwamazima tutunda eddagala eligeza matama eddagala lya pooling elya candida muganda wange eddagala ly'ebyogo byonna ebyemikisa ebyokweyambulula ng'oyina ekisirani kyonna kyonna byokwatako byonna byonna bifa bufi nayo tulitunda muganda wange eligeza mutaka wambolo tutunda muganda wange eddagala erikomyawo omwagala wo munaku mukaaga wabanga yakulekawo tusangibwa kitende ku luguudo lw'entebe akuumi atakuumira mpeera era tusomesa bedroom issues bobango yala kuyiga bintu bya kisenge basobola okubikusomesa senga ne kojja asobola okusomesa engeri gye bakwatamu omusajja engeri gye bakwatamu omukazi muganda wange styles zikusumbuwa nazo basobola zikusomesa sa jangu tusangibwa kitene ku luguudo lw'entebe akuuma atakumira mpeera.